Okay, Butelevu nkwaniriza nate ku Focus TV erinya ade uba for second myanja and of course tuli ko side zeno mu Kampala abanafa abasingo nabagamba nti tujja funa nga yakaseera tutambule muko tulabe ku bantu abenjawo tunonye ku bavubuka banaffe abalina bibakoze era abavubuka bale batadde mu nkola kuluno andi n'omukulu bamita T West Tabu Waswa Steven manya manji naye ajja kubagalambulira yagafuna atya obanga bazadde bagamutuma byonna tujja kuba tubimanya tugamba nti goberera Focus TV oyige ebintu bingi ebyenjawulo naddala nga gwe munakibuga munakyankwanzi mutyana kasanda osobola okumanya ebintu ebyenjawulo bye tukola ngaffe abavubuka n'abantu abakulu otokuba batuwa advice tuwulirize ensonga ez'enjawulo nabagaye tusinzidde Kirinyabigo ya Kirinyabigo ngwe kumpi ne Natete abali wangalira mu kibuga Kampala mumanyi wetuli. You are Jesus's follower now. Yes or no? Positive. Finish her. My hand was not created to bring about death. Are you crazy? No one here should denounce our cult. You can't take me. I want her here in less than 30 minutes. I will be the sacrifice of today. I cannot handle this anymore. Get her! Where is she? I've just seen him. I said below 30 minutes, not hours. He's heading towards your direction. Perfect. Yomukulu gwe nayise bonzayiso kusi. Nange nsansi okulawo. Yes. Amanya akuba nti mu Buganda tetuba na mannya. Erinnya nze Waswa Steven. Naye abasinga mumanyi nga T West Tabu. Naye nga amanya amatuufu. Nze Waswa Steven Kikabi. Litumubadde temulimanyi. Kugana amangi lya Kikabi teririiko. Teririiko naye lye ery'ekika. Ndi musajja neddira nkima. Erinnya eryo ly'owulira erya Kikabi. Waswa lya Mulongo. Steven lye ag'eddiini ge baatuwa. Kati T West Tabu ago gajjawo lwa mulimu gw'enkola. Era galina ensibuko yaabo. Kati nkulaba oyagala kumanya nsibuko. Kubanga nada erinnya lya Tabu. First time okuwulira Tabu ndamba Tabu. Nga bonowulira gwevita omutujju ate atyamu. Kati Tabu ono ajja atya T West Tabu. Kakati naye neyanjudde bulungi nga tetunagenda kunnya lya Tabu. Tumale ensibu tumanye. Okay. T West Tabu Waswa Steven. Kale Waswa Steven nga bwe nkugambye nti musajja mukozi wa firimu. Yes. Ndi mukozi wa firimu eza firimu zaffe ez'ebina Uganda. Mubiyita bina Uganda naye zonna ziba firimu. Era nze director w'ekibiina era founder wa kampani ekola firimu eyitibwa Diamond Telepictures Uganda. Ditepu mu bufunze. Ditepu mu bufunze. Nze director waayo. Era nze founder wa ndi musajja mbeera eno mutundu Kirinyabigo. Yes. Era neyanziza nnyo Focus TV okunkyalirako. Ate era kimaleyo nti eyiyo. Focus TV yange. Munkubye ka surprise. Amin. Mbadde sikisuubira nzaani. Omusajja agambye director wa Ditepu. Ditepu era nga wakawuga eno mulaba ku screen oba mulaba ku screen. Bakoze waka mungi nnyo. Omukulu otuuka omunoonya nga ku film industry ye Uganda. Oyinza bato mulaba ku TV zo batonamulaba bulungi oba mugenderera. Naye ekyamazima ayina ebintu byakola ebyenjawulo. Nagamba nnoonya abantu ab'ekinyusi. So okumuleeta ku Focus TV nga mmanyi oba maze kumulondoola biki byazaakola. Leero tetugenda twogera ku firimu. Tuli ku bukozi. Kuba program bagiyita muvubuka kola. Muvubuka nkole. Era abavubuka tulina okukola by the way. T West Tabu.
oli bw'ayogera okukola kyekikujjira ngeri zokukola kiki nga sinabagenda kukola banaali agadde nompita nnyo Waswa Steven okay nompita Waswa Steven amanyi lwaki erinnya eri Waswa Steven amannya gaffe ge baatuwa makulu nnyo nago gatambulira nnyo mu kukola gatambulira nnyo mu kukola tambula n'erinnya lyo Waswa Steven naye bona atandika okutambula n'amannya waliwo levo gyojja okutuukako ng'olina emirimu gy'okola gifuuse gy'amaanyi ate oyagala okudda ku linnya lye eddala eriri lye baakuzaala nalyo abaana abeeyagala nnyo amannya titanic names n'ava ku oligino awo omuzungu wayagala ove ku oligino yo tayagala weeyita oligino yo waliwo ojja okutuuka ng'ate olina okugiddako tayagala neeyita essekirime ayagala weeyita ekyo otambulire mu ebyo so mbadde nsaba olwokuba tuli ku nsonga ya kukola tutambulire ku linnya ettuufu Waswa Steve gwe nga gwe omuvubuka oli bagamba okukola kyekikujjira mu bulowooza era otegeera ki oli baŋŋamba okukola mba ntegeera nti ntandikewo ndowooza era ngenda kukwesa ntandikewo ekintu kyenkola oba dduuka ng'eriwo oba ntandikewo okulima nsobole okukola ekintu ekyo nzijjemu ku ssente ezinandabirira oba n'okulabirira famire yange n'okusomesa abaana bwe mba sikoze sijja kufuna ssente nina kukola okusobola okwetuusaako kyekyenkola kyenjagala so okukola kwe ndowooza kitegerekese omuntu okubaako kyokola n'ofunamu kasente kane kakuyamba mu bulamu okugenda mu maaso oba tokoze ne bwolwala sente onaazijjawo tolina wazijja tewali tumaze otegeera okukola Waswa Steve mu bulamu bwe ng'omuvubuka era yagenda ku ssomero biki by'ozza okola ng'ozimba obulamu bwe okutuuka ku ono antindirize genda okuva essingo mityana kiboga mpaka okununda okusookera ddala kyenasooka okukola kwe kusoma nasooka nensoma kuba baali bampeerera wabaali weebali nenkozesa omukisa ogwo nensoma era alina omukisa gwonna asome tagujajaamya kubanga ate nagwo kiyambako nnyo obanga azimba omusingi ati oluzimba omusingi ogw'okukola newankubadde waliwo abatasoma nga bakola naye ate nekino kikuyambako ate omusingi okukola ki okubanga gwanjawulo bwe namaliriza okusoma ebisijja kuyitamu bingi okusookera ddala nga maze senior 6 kyekyaddako nasooka nennimako Waswa Steven nkutte enkumbi nakava ku senior 6 olwo ntudde ebibuzo kati wakati awo vacation mu olwo luba luwanvu nga tewali kyakkola neŋŋamba nkole ki senga ye yaŋŋamba kwokuba sinze yeetuminkiriza naŋŋamba otudde nnyo wana waka genda okole ki obe onoonyeyo ekintu kyokola Waswa Steve tuli Kirinyabigo olimawo nze nakulira ku Kirinyabigo wano webakuziika wano si banziika naye wokulidde wenkulidde kakati senga ŋŋamba baako kyokola ku Kirinyabigo kuno naŋŋamba genda onoonye emirimu neŋŋera nga nnoonya emirimu naye nga saagala olina mikaaga yo nina mikaaga yange nakafuluma abaana oyagamba kulima nampulira saagala naye mba ntambula ntuuka mu maka bagayita gamomu Kigozi era wakuno ku Kirinyabigo Kigozi eridaadi ne bangamba oyagala kukola kuba sengaye nali mutya ankuza n'empisa naye nga mukambwe nga akankole kyakola kyakugambye ne bangamba tetulina mirimu naye omulimu oguliwo gwakulima lusuku neŋŋamba nnanga ate waka tulima ate ne wano nkole ki nembigaana nenzirawo neŋŋamba senga aŋŋambye nnime naŋŋamba genda olime ne wayitawo ennaku 2 nenzikiriza okulima nennimanga mu lusuku nennima mu lusuku mu kaseera ako nga bampaayo bazaale nga 2,000 nga ze bampa nennima naye nentuka ekiseera nempulira nga mbikooye naye vacation eyo kati yali etuuka wakati kulima nempulira nga nkukooye nze nganze naŋŋamba nedda oba okukooye ddayo kale onoonye ekintu ekirala ekyokukola ki kakati wakati w'okunoonya ekirala ekyokukola naye wadde nakukoowa baali bampaayo 2,000 ezo
nga sisi toberera waawo sisigalawo kyekimu era bwe gutuuka okugulayo akapale sijja kugamba senga nti ngulira akapale nga ngulayo akapale kati wakati awo nkyanoonya ekyokukola okulima ninga akukooya senga n'agenda agula takisi zino takisi zino ziomanyi ezaalingako miliyoni 3 ezo n'azigula ezi naye senga okugamba ogenda okufuna ekyokukola ng'ate alina n'obusobozi obugula takisi kiki ekyali mabega w'ekyo yali anjigiriza okukola ife nga newaka byetwagala tubirya buli kimu nga sinze gwasobola okugenda okugamba era nasooka nendowooza oba ŋŋamba oba kuba senga nkotogera naye nakizuula luvannyuma nga bwojja okulaba kati aleeta takisi 2 naŋŋamba kale takisi ezo 2 emu ngenda gifunira drive omulala ne kondakita waayo emu ngenda gifunira drive gwe kondakita tegwe boosi wa takisi neŋŋamba nzisi omanyi kye bayita okusolooza takisi gwe okusookera ddala nga sina bagitandikamu olwo bazireese omanyi bwe bazireeta bwe bati abakozi batandika okwesoma nze njakola naye nga ye agamba buli ajja okukola olina okukola n'omwana wange oyo Waswa Steven naye abasinga tebaagala kukola na muntu wawaka balina ensonga zaabwe zisijja kuyitamu kati neŋŋamba okuzaalibwa kumu n'okufa kumu ngenda kuyiriba nga tutandika okukola mu takisi jjukira bibaamu okubala sente nakuwadde zino nakuwadde ziriyo nomanya onaakoma wali naakoma wali mu lunaku olwasooka njanakubye tebyali byawe ennaku wiiki eyasooka wali okutaataganyizibwa kungi nnyo bimanyi onakuwaddeko 5 nakuwadde 2 onaaviiramu wali akuwaddeko 5 nakulabira ekyalyawo naye nakolanga ensobi ez'enjawulo ogenda okwesangiriza sente teziweze oli oteeka okuba yakuwadde 10 n'akubuzaabuza nakuwadde 1,000 n'omuwa agenda naye baŋŋumiikiriza ne bamanya nti kati bambi tabimanyi tulina muyamba naye ennaku zaayitawo neŋŋenda nga mbimanyiira munnange ate nentandika okwagala ogwo omulimu nengwagalira ddala nendabira ddala kati omulenzi ow'emyaka egyo omuga agenda olime abawala kibaamu bagenda kundaba batya kyalimu ebirowoozo ebyo nga binnemesa nga naye bagamba okimanyi nakimangako ne kubikuta ku kyalo nga wakasenga alunda embizi naye nga ebyo byonna sibyagala naye tuddayo ku takisi nentandika okujagala kati mba ntandika okujagala ate vocation neggwako oluwumu olwo ne lugwako lwasinga nga nina okugenda ku university nensaba daba university ne bampa university nga ngenda kukola degree mu bya firimu n'ebyemizannyo bachelor in drama music dance and drama kakati ate senga naŋŋamba wadde ogenda ku university ogenda sigala okola ki ng'okola neŋŋamba nze nsigende ku university ate nsigale nga nkola nakikola ntya naye kampasa mbeere mu takisi naye ate nagenda okulaba waliyo sente emanya neŋŋamba naye kantobe lumu kakati nembeera nga nsoma ku university nga bwenkola muki nakola mu takisi emyaka 3 egyokusoma gyonna kampasi ng'oli mu takisi yes okugjako omwaka ogwasembayo gulimu sirias nagitaamuko naye gino gyonna nakeeranga ku makya twakeranga sawa 10 ez'ekiro netandika okugira abantu nasoma nagendangayo sawa nga 4-5 bwebagenda okutuuka nga sawa 5 engoye zange nabanga nazo mu nsawo nkola ekisawo kiri wali mu takisi waggulu wali nga tekibaawo kati bwe zaweranga 5 nga nze ate ngenda mu toyi y'omu paaka nga nabako nga nenkolako nga nyambala nga nkwata ebitabo byange ngenda Makerere University olwo nga muddamu kondakita omulala bwe nakomangawo olw'eggulu nva ku university ntuukirawo mu takisi nga njirinda ate ng'eddeene ekirinnya bigo ate awo nze akola kubezze kuwummula okitegeera so bwentyo bwe nabuyitangamu obulamu obwa takisi so basically emirimu egyo ebiri gye nasinga okukola nakimako ne ku mazzi kuba bwe namala university ate awo omulimu gwasooka nga si mwangu awo nekimako ku mazzi naye saagatimira bbanga ddene ate wesiti wano mu kuserekitinga kyogenda okusoma ne anti woni mwakaanya tetwakaanya actually sina anti yekka lwali lutalo waka kubanga famire yonna nze gwolaba ssebo nali mu sayansa abakola science nga nkola science oyo biology chemistry physics nga mbikola bulungi nga tusuubira omusawo nga musuubira omusawo gamba nga newaka basuubira omusawo
naye nze munda munze mwalimu ekintu nga nkiwulira muli okitegeera tekyogerera mu busawo tekyogerera mu busawo naye nga njagala nnyo okugezaako okwagala otambula ne bazadde n'abantu bala kye baagala naye nga muli ekintu kiŋŋamba waliwo kyoli era nze bwe baŋŋamba okugenda okujjuza ezo foomu zetujjuza nga tugenda ku university baŋŋamba teekako sayansi yasooka olina okukola diguli mu busawo munnange sebba bo kye bagambye ekyo ku mutima bo kye baŋŋambye nebba nenteekawo degree in drama music dance and drama degree si diploma nze gye nateekawo kati bino nembiteekawo teacher busawo nembiteekawo leero babigambyeko nze simanyi ndooza bw'oba n'eddoboozi mu mutima osaana oligendereko kyebampa kyenasaba kyennyini kyebampa neŋŋamba mukama weebale bagenda okudda nga kyenfunye olina okuza admission kati njiza bayomba nnyo bagamba yayomba wakiri balikuwadde kale obwa tica kuba naye waka wabeerangawo batica bangi abasinga abaana be basomesa nebayomba nembagamba senga nembatulira kati awo nemwatulira amazima singa ekituufu kiri nti nze mpulira kino kangende n'eddoboozi lyempulira muki omutima bwe batyo ne bampa obwa degree in drama music and dance nembusomera ebbanga nembumala tuddayo ku kyokuyiga ekiri mu sitole sofa gye twakatambulako abazadde baffe bangi yinze kamwa koogera nze yali ayagala ndowooza nkole mu bbanka emirimu bwekityo disitulikiti kuba gye balaba naye nga bwogambye walina kyokola ki kyempulira era muvubuka munnange ali mu kulaba kiri gy'oligga okulemerako kuba the end of the day maama woono basenga oba anti oba ani si yagenda okuba mu mulimu gwagenda okukola oyinza okumwagala abe musawo naye si gwe atagenda okukwata empiso obe musawo ye so abazadde kibe kyakuyiga n'abavuka kibe kyakuyiga kakati kati nkuddiseeko kikuba lwe olugendo luwanvu tusobola odute kati mmaliriza okusoma ku university nsoma ebya music dance and drama music dance and drama naye ng'ate mu mutima gwange wadde ebyo biri bisatu naye ng'ate mulimu kyensinga okwagala mu bisatu music dance and drama yes music dance and drama naye ng'omutima gungamba ne firimu drama ebyemizannyo ebyo mwali mumejalinga eno ku endi ya koosi n'otunamba kati kino kakisolere ku binnaabo mugikola lumu byonna yalina okuba music dance and drama lwakuba kati baabyawula kati nze bwe nasomera baali tebannaba kubyawula naye kati baabyawula makerere firimu yeeriwo nga firimu then music dance and drama naye nze bwe nasomera nga byonna obitwala lumu byonna nabisoma naye omutima gugamba olina kukola drama lwaki awo wonna wenkunyumiriza nkola mirimu egyo gyonna nalabanga kubazannya emizannyo sijja kukulima ze bakayimbira nabalabanga aba ebonizi nabalabanga mpulira nkyagala okitegeera ekintu kino ekyokuzanya kikuyingiriramu kyanyingiriramu P7 olina nadona tujja otambula naye nga gwe ku mutima ekyo kiri kyegambye nti nakyo nali mpulira kuba nze kyanyingiramu mu P7 era nze nga ku ssomero oyinza okuwuzibwa waliwo ennyo okunsanga mu gundi esamba omupiira mu ttiimu y'omupiira newankubadde naliyo basketball toliyo naye nze nga kasitampulira nti abagenda okuzannya emizannyo bali okuzannya ekitabo nga nzingako okubeera tayimu eba yaki era natandikira mu P7 era nazannyanga nnyo emizannyo omuzannyo bakwata olina ng'egyo ofunamu ku bifaananyi walindabyenga actually ne mu secondary kyesikubuulidde nze banondako n'okukulira abavunaanyizibwa ku mizannyo naye abo bonna bali banjagaliza science so eyo gye kyatandikira ssomero bakulaba mu kirala naawe eno abazadde bakulaba mu kirala naye sijja kukulima saagala nkulime nti nze nakiwuliranga buwulize mulinzi oba liba ddoboozi kuba kuyitibwa ng'omutima gugamba okola kino nekino kyoyagala ebyo byonna nga mbikola nze mpulira kyenkola kyoyagala kati bwe nafuluma university neŋŋamba tewayagaliza embazi kibuyaga asudde neŋŋamba ddoboozi lyange nkuwulira kankugoberere yes kati omanyi bw'omala okusoma ku university awo nawe tabbu ebaawo mu kufuna emirimu tegiba myangu kati nasooka nensiriikirira bwenti
nga nkolagana n'eddoboozi lyange kati waka ne bagamba kale wasalawo kale kola ebyo kati n'ogenda wejjo noonya emirimu genda ne bagamba genda mbakayimbira kale otandika okuzannya ate onoobeera wano genda baaba bazannya bibaawo ebonizi genda ozanye neŋŋamba nkyagala era nze nabulawo katini nnyo okugenda mu ebonizi naye nga omutima guŋŋamba eddoboozi lyo ndiwulira njagala kugendayo ate nabo weebaliga ate nabo bakola bulungi naye omutima ne guŋŋamba lumu ne guŋŋamba naye abo nabo kireke batandika butandisi ng'era omuntu omulala yenna nze sisobola kutandika kangezeeko bagamba better try than never gezaako waakiri okole ki olemererwe kuba gino emyaka tandika ozimba ekikyo okitegedde kati neŋŋamba kanzimbe ekyange naye ndowooza omuvubuka alaba olina message zetufuna mu kukola tukyogera nnyo nti engeri yokka ey'okutandika naye naawe mu bwogera kikugamba nange nsobola okukola ki kubako kyentandika ne bali bakitandika olina ssente kyalina ssente wadde n'olwataano kyosaagala nkulimba ogenda kuŋamba ate wakola nga waki tolina omwaka nga guggwako mu yunivasite ssente zikola ki zigenda awo bwe nali nina bwe nkuŋŋaanyiza olwo n'essaati sikyagigula kuba wali obusente buba bukola bugenda ate naawe wakulu olina ofuba n'omala sigamba nti ate mbwe yayitayo abanga aziza nayanika kati obusente bwali buweddewo kati ngenda okutandika nga sirina njogera ngaekyokusaga naye nali sirina wadde lwataano naye kati ogenda kumbuza naye kati ate wali otandikira kiggwe atayina wadde toyina olina okukola ki kutandika ntandika ntya nagamba nedda sigenda kujoyininga bibiina birala kantandika omusingo obwongo bwenfunye kantandike ekyange omuntu bw'oba olina kyosomye olina bannaffe abasomye emirimu egy'enjawulo naye ngaera obwongo bukyabagamba kunoonya buli omu alina kyayagala naye nze ndowooza oba olina kyosomye ndowooza yeba essaawa otulabe biki byosomye woosomye kukola gaali tandika oba olina ssente oba toyina gwe noonya engeri gy'okola ki mbuuza natandika ati olwo nnyingira ebya firimu Waswa Steven atandika atya Waswa Steven atandika omulimu gw'okukola firimu atandikira ku 0 nali sirina ebigambo byemwogera nga musikiriza abalabi batandika ogamba nsobola naye njagala Waswa Steven gw'otandika otya ntandika ntya olina ssente sirina ssente bwe malaliza bwe nti jjukira nali njiza okuwandiika firimu oba emizannyo obwongo obufuna actually njiza firimu n'emizannyo byawuka naye tuyinza obutakigendamu nnyo naye mubufunze omulabika nti mugamba akitegeere nti omuzannyo gwo olina kujja ku stage wali mu Bat Valley oba mu ruumu n'otulabawo nga tuzannya live ne tuyita eno naye firimu ate yo njagenda ngikwatira entebe ngikwatira America ngigattegatte ngikuwaawo ku CD oba ku bw'ogigoberere enjawulo bw'eri kati natandika mpandiika mizannyo gy'okulabira ku stage era njirina natandika n'omuzannyo baguyita natandika n'ekibiina ekya drama nga nkiyita the Porcupines bannamunnungu nga mbayise bannamunnungu ng'owandika mizannyo si firimu era nekiyita Porcupines bannamunnungu kati nagenda okulaba nembiwandiika noonya engeri bwentandikira sirabawo nazo biwandika naye ne firimu nzimanyi kati oba ne bungamba naye firimu ate yo bw'ogiwandika n'ogiteeka ku CD n'ogifulumya n'ogiteeka ku CD osobola okutambula luggi ku luggi ng'omuntu okola ki okusinga okuyita omuntu ava e Masaka ajje mu kifo w'omugambi katugaze Bat Valley mwajjalabe neŋŋamba kijja kunkalubiza naye kankole firimu waakiri n'agimutwaliranga ku luggi kuki luggi njimuguze kati ntandika firimu ntandika okugiwandiika firimu eyo baali bagiyita Revenging the Dead okuwolera ku mufu olugero ndulina naye nduwandiika bulungi nnyo ate olugero olwo nali naluwulirako nti omwana yanywa ebiragalalagala maama we taata we n'amugambako kati olw'okuba byali bimulinnye ku mutwe n'abatta bonna kyampisa bubi mu bwongo bwange neŋŋamba naye kino bwe nkiwandiikako ne nkiraga abavubuka bannange kiyinza okuba si kibi nga mpandiika olugero nga ndumala kati ndumala bwe nti naye sirina wadde ki ekyobugagga kye nina mu kaseera ako bwali bulamu nabwongo buwandika peeni n'ekitabo si kompyuta n'ekitabo then n'obwongo
kakati omuntu omugamba mbu watangira tolina kyolina aleme kitwala nti nno kino kyekituufu kakati bwe mmala okuba n'ebyo ebyobugagga obuya ebyobugagga byeninawo temuli ssente kati mmala olugero bwenti noonya ntandikiddewo ddukwata nensuuka nsirikamu nga sirukwata nekintwalira omwaka mugamba olwo eno abazadde bakuliko bandiko yali yeepankaawo nzino ndi ku kyalo naawo mulimu n'obulimu awo bwe nakolanga napootako naye ngaawo nafulimu yange nagiwandiika weeri kakati olunaku lumu nga nfuna siringi emitwalo egi 2 kino owulira ng'ekyokusaaga n'ekikubuulira njogera mazima gyali emitwalo egi 2 sikutyo weeri firimu maze ogiwandiika nina emitwalo egi oyinza okumuza ate endala zalaga zaagiranga nendyangamu nenkola ki naye kaŋŋambe naseevinga emitwalo 2 najjo gyo gyaliwo kati ninsirikira bwenti nengamba naye firimu njirina lwaki sitandika kati oba ne buŋŋamba olina mukwano gwe alina kakamera kaali kati ni buno bukamera obwalinga bwakozesa teepu nga okwata bwoti naye nga bukozesa teepu obwo obutono obwo kati nga mukwano gwange naye nga bambi naye siye mwangu ennyo akola ki ayinza ogimpa kati nengamba gino emitwalo 2 bwe njimulaga bwenti ayinza okukkiriza kuba by that time ssebo nga mitwalo 2 gyali zizitowamu nga mugamba bamuyita mukatuliki nga mugamba mukatuliki nsaba ku kamera yo osaba gokozese oba akukole nasooka kusaba nsaba kamera sinasaba mukozi nsaba kamera nsaba ku kamera namuzoga nagikolesa ki oze ina akantu kengendo okukwata sinamugamba nti firimu n'akantu kengendo okukwata mba kumugamba firimu yali gambye sokumpi sente bwezi ne bwezi zisikola ki kubanga firimu kintu kizitowa kinene namugamba nina akantu kengendo okukola naye nsaba ompe ku kamera osigikuwa kugira ngo ompadde ki ompadde sente nemugamba sirina sente naye ngenda kuwa siringi omutwalo ogwo nagamba ani gwoguwa nange kamera egenda kukola paka bwe neevaamu nemugamba kale nina emitwalo 2 otazaafiya kansigale nga sira naye kati kyenfa olugero olwo ndukwate mbeere nalo kateepu by that time bwalinga buteepu sikukwatira ku zino zigundi mbeere n'olugero olwo then bwe mmala okuba nalwo bwenti ate nfuna alukola mu kompyuta oyo sinnamulowooza nako okitegedde so singa weebuuza ebibuuzo byonna ebyo ngenda kugyawa kamera tunawandiika ngenda kugyawa kamera ngenda kufunawo abazanyi ngenda dueditinga ntya ngenda bitwalawa bino ebibuuzo byonna nawandika byalinemye kirabika buli lwolowooza ekintu n'okirowoleza ebintu bino notagenda ku siteepu esooka oyinza okulemerera tandika n'ekiriwo siteepu esooka biri bijje bisobola okuvuga byokka kamera agimpa naye bambi saagala muwayirize yamala emitwalo 2 nataginzijaako nangamba kola naye sirina agenda gikwata kyekituufu nali nasomako ku kamera akatono kuba eri practice teyali wamaanyi nnyo by that time nengamba kamera ne baginkwasa bwe bati nga sigikwatanga nako naye olaba emitwalo 2 bwe ginkoledde ate nga sigiwaddeeyo senga saagamba nti naye gikuwadde obuvumu obugenda ku musajja mwenyi zirina daba ate bwansonyiwa kitegeeza kyetaaga n'ogezaako tomanya kati bwampa ku kamera nengamba nfudde nze nnyini lugero sirina muzanyi ate gwe amanyimu akatonotono nze amanyimu akatono siyite bannange be nasoma nabo bapaala dda kati nina kukozesa banneetolodde ate besimanyi nengamba kati nesooka ate embeera ku kamera nenjiyigira wiiki nga 2 omukulu agimpadde talinawo njiga kafaananyi bakakola batya biki nkwata nti ekifaananyi kati bwenjigayiga mulwakuba nti obwongo buno bwali bukujjukujju satwala kasanayiga nti balikodinga be bati ekifaananyi tebakyokya omuntu nabeera ngakendeezaako nolwanga kasanayiga ebyo ebibiri kogukali nengamba kangende n'ebyo katuyingire firimu nsaba okukutegeeza nze kennyini kati jjukira kamera erinaku erina okuyimirira bakiyita sitandi kati nga sigirina nengamba eyo sigirina ngivuddeko kati kankozese byennina kati nsetinga olunaku lwengenda okutandika okukwata firimu sinalowooza ku muzanyi yenna wabula bye nawandiika nerabanga nzekka nga nze yeewandiise
nze yewandiise okitegeera kuba firimu bagitanga Revenging the Dead kati nze ng'obwongo buŋŋamba owolera omuzimu naye nkyalinamu kiri ekyomuvubuka eyatta ki ye sinnamufuna naye mulimu patisi zino nga ye taliimu ze nasookerako sinnamanya oba n'abaani kati nensooka nze ekwata sebo nze yeekwata firimu yange eyasooka Waswa Steve tubanga oli mu kulimba siri mu kulimba njogeraga Katonda mu ggulu otya woti olaba emmeeza eno twalina emmeeza ewaka mu kisenge twalina emmeeza ewaka ng'eri ku level bweti nga bw'ogiraba eno kati nengitwala mu kisenge nengiteekako bwenti nentuuzaako kamera nenteekako kamera bwenti kati nga maze ogiseetinga nga bonooseetinga kifaananyi kiseetinze buli kimu kati nga nina kunyiga likoodi oddukodde mu maaso nenziruka mu maaso ga kamera owulira ng'ekyokusaga naye bwe kyali tewerabira ku subscribinga ku Focus TV yange bingi bijja